Ng'ono ye mugole yekka gwe nnina, ng'era essaawa eno weŋŋambira omwana oyo yamwenya ku mukolo gwe. Omwana yanyuma, njagala mufundikira olunaku olwaleero. Feature yebadde nnungi nnyo, era abantu abasinga nga bagifunyeemu, abasinga bayize, abalala bagamba nze ntegedde ekyokukola. Ebyo ebintu byokunkubira simu, oliwa, jangu, njagala kukola kino, njagala kukola kino. Mukazi wattu obadde weekuumye ebbanga, munnange, mubikomye, kubanga abasajja bano, they are not worth it. Some of them are not worth it unless you have a ring on your finger. Awo otandika okubragging around. Waliwo mukwano gwange omu, mukwano gwange omu atimba omusajja buli wamu, Facebook, Instagram, buli wamu. Kale nze wange mutimba ku status, Naye oliye buli wamu amuteekayo. Naye omwami waaba atambula eno, byayogera birala. Kati nako akajanja kakome mu guno omwaka, in fact guno omwezi, mu January muno gwe kaba kakoma. Akuteeka ku status, muteeke ku status. Lwaki gwe omuwanvu yomuteeka ku yali akutaddeyokko? Mbadde nkyali ku Fifi Jex. Fifi Jex, Fifi Jax, nga ngamba Dora, natuka omutima ne gukola ki, ne gukoowa, ne ngamba Mukama nedda, mbikooye. I'm tired of dating and trying, nga buli kimu kyagezaako kikola ki, kigaana. Munnange, omwana oyo bw'aba akunyumiza emboozi ye, oyinza ogamba tebyaliyo. No, my dear, waliwo n'abakubidde omwami we kati omupya. Kati mwabadde mumunoonyaako ki nga mumubugamba? Bannange, omukyala si ye yafiisa omusajja. No, bannange, mubisalaganya. Wama baby, buulirira abawala. Ate kati ono yagwa mu bintu. Omusajja mugaga, omusajja amwagala, omusajja murespectinga, nomu buli kimu akimuwadde, nenyumba bamuzimbira. Kanzije. Nze natuuka ekiseera nga nkooye relationships. Ng'oli awo bubeezi. Neŋŋamba Mukama, sigenda kuddamu datinga paka ng'ompadde omwami ng'ali ready to settle, omwami omukoowu ng'ayagala kuwummula nga nze bwe njagala owummula, omwami anjagala, omwami agenda okuwa obuweereza bwange omukisa. So nze sitoma, I am not regretting. Mwami Nsubuga did all that? Mwami Nsubuga alina characters zonna ze nali nnoonya mu mwami. Kubanga nawulirako ebigambo ebyo nti Mwami Nsubuga namwagalako sente, naye Mwami Nsubuga nkwanidde emyaka 9, ate egyo emyaka gyankwanidde era abadde tabeera Uganda. Kitegeeza singa nali wamubba, singa namukkiriza luli. You get the point? Yes. Naye I just want to tell you that just God answered my prayer. Mwami Nsubuga yagula nessimu? Hey, Mwami Nsubuga. Ai, ya sente mmeka? Bukadde bwenjogedde butuufu? Dora, nvaako. Eno kati kyali kirabo obulabo nga bano abasajja be bagaba. Ate nga sikimusabye. Ate toduula nnyo. Nedda, because waliwo okubeera, waliwo okubeera, Dora, ng'omwami wo omugambye, "Bwokomawo leero nga tompadde kino, me, I want this for the birthday." I did not talk about this. Naye omusajja omutuufu bwajja alina okukulaba n'agamba, She's "Dora worth kino this." kimugwana." Nze omwami wange andaba nangamba, "Fifi, tokyasaana bigere. Fifi, tokyasaana kino." Bwe yategeera ntosaana bigere koye? Gwe kitwalira. Nedda, bwe yategeera mwana wange, abasajja balabalaba bayigowa abakazi otyo. It's good, but Christ, Katonda bwe yayagala ensi eno. Fifi, tebabanga bakuwa emotoka, otandise obulya ya Bayibo. Nkubuuzizza, Nsooka bwe yategeera ntosaana bigere naakola ki? Katonda yayagala ensi eno n'okuwaayo n'awaayo omwana we. Bakuwa emmotoka. So tewali akulimba yenna nti naakwagala. Eh? Bakuwa emmotoka, nzikiriza. Fifi, Fifi. Wangi, Dora. Bakuwa emmotoka. Omanyi Reverend zebangatira mu Church of Uganda, Reverend yagamba nti omusajja atakusanyusa, atakusesaako, ogenda naye lwaki? Omusajja atakuwa respect, get married to someone because akuwa respect. So nagenda olaba nze byonna byonna Henry abikola, anjagala self, like selflessness, like anjagalira ddala. Teyerekerayo. Teyerekerayo, tafa ku bigambo, kubanga aliwo abamugamba nazaala, nazizaalangako mwana wa Yesu. Bamugamba wazaala? Nazaalako. So mu muliro omungi ngaebigambo bingi, Dora, emuliro ebigambo byali bingi nnyo, naye nga twe we kept on believing in each other. Kubanga ye yatuuka ekiseera nangamba, "Fifi, are you ready?" Ngaebigambo bingi nnyo. Ebigambo bingi, naye nemugamba nga oluusi ngendayo, nga ngendayo mugamba oba tubyongezeeyo. Naye nga ntuukayo nebinema, nempulira nga but this is the right person. I know. I am happy with this person. Anjagala, anjiirawo omubiri. Ebintu bye bamusaba ewaffe yakkiriza. Basooka, by the way, nga nkuzeeko emabega, bangamba omwami wange mulwadde Wakawuka. Wakawuka, ne mutambuza mu buli ddwaliro. Bambi. Anaweya naye nga bw'aba akomyewo e Uganda, kyensookerako anaweya. Naye ng'omuntu aba akikubuulira, akulagira ddala nti akirinako n'obukakafu. Ne bwino. But nze Henry yawonya ebiwundu ebyali ku mutima gwange. Sirina pressure ya love eyo gye bagamba, "Oh my God, takomyewo, aluddeyo." No, because I know he loves me. Nsaba oweeyo abawala abali mu kupersistinga mu relationships enkyamu. I just want to tell you that love is not a feeling, kubanga feeling ejja leero, enkya neggwawo. N'ekirala, Bayibuli egamba nti musooke munoonye obwakabaka bwe, n'ebirala biribongerwako. Tugenda ne tuva ku Mukama ne tunoonya ebyensi. We love marriages. Naye byonna tebirina tebigenda mu ggulu. Omu asobola okufa, omulala n'amovinga ne on. You get it? So nze kyenyinza ogamba abawala, manya position yo, nti Bayibuli ye egamba ki ku kino, because egamba nti omusajja akwagale gwe submitting, not you to love. Stop falling in love with people and tagging yourself, kubanga omusajja alina gwe weesibako tali kuwa kitiibwa. Ate n'ekirala, don't be so easy, don't be so easy. Nga yakukwanya leero, enkya oli wuwe. Don't. Amazima, oyozeza engoye, ogudde mu mabako. Beera ne self respect. Me, Big Sam used to tell me, self respect gwajewa. Nze solezangako mbu nve wano ngende njoze engoye z'omusajja. I am not your wife. Egyo mirimu gy'abakyala bafumbo. We are trying to see oba tunaamaakinga. So leka kukola mirimu gitali gigyo. Ogenza osuze wa guy wiiki namba, talina na nsonga lwaki akuwasa, kubanga sex amufuna wamwagalira. I know we love to settle, naye nogyegenda wakulu. Ninayo oluyimba lwange olupya, nali nsaba nendufuna. Mandora, nze omanyi. Tokaaba ng'osinze. Ah, ah, sijja kukaaba wano, naye oluyimba lugamba: njagala kubeerawo mu kubeerawoko, njagala kubeerawo we njagala nze mu kubeerawoko, njagala kubeerawo. Eh, mpumulire ngawo, mbeerenga nawe. Nesiimwa omuwonya Yesu, nyamba, njagala kubeerawo oli Mukama. Abo wennyini members, nga nsiibula, essimu ey'ebbeeyi nze agirina. Bagiyita batya? Samsung ki? Z Fold. Z Fold. Essimu ey'ebbeeyi nze agirina, members. Kati oba nkubirani? Kati wokuba eno naye eyogera. Tukoleke tumira ku bantu bange. Maama atumira. Ah, tumira nga bwe nkola akantu. Eh, njagala tumira omwami wange omu bwati, namutuuma Automatic. Is an automatic person. Njagala tumira inasako yange, the Donzabu, the India Brian, the Julies. Thank you for standing with me even when the world was running out of me. Blessings. Amen, amen. Oh, members, nze simu. Oh, okay, G256 amaalo. Bye. Sikyaswala, nswaza buswaza, naye kati ddala nali nfa kidda. Njoli nakamanya, nkutumiddeko nnyo. Sweetie, how are you doing? Webale kubeera mukwano gwa Fifi, webale kumwagala. Omanyi abawala tetuli bangu kwagala. Naye webale kubeera mukyala mulungi. Eh, omukolo ogwo gwali gw'amaanyi, members. Basajja abakyalumya abakazi nga mulabye, kubanga kati onumya leero, enkya nembigwamu ebintu. Naye abawala kansubire muyizeemu. Bannange, mulekeraawo. Sex doesn't prove love.